abazze balya sente zabamajje ate mwatu Muhoozi ne kabineti ye obunkenke bubeeyongedde oluvannyuma olw'emabegakawo United Nations ne African Union okuvaayo ne bateekawo ekiwandiiko kibakuntumye nga bagamba nti abamajje naddala abali commission wali mu AMISOM balina okuweebwa omusimbi gwabwe gwe batera okuba nga basindika ate mwatu bino byonna n'okufa olunaku olw'eggulo okwa mukungu omu oba minisita owa leba eyakubiddwa obubi nnyo amasasi bodyguard we ng'era naye ekyamukubizza kwe kubanga abanjiza ddala omusaala oguwererako okuva mu UPDF essaawa zino bonna bazze ku tension ate oluvannyuma lw'okubanga ate ekyo kyatuusewo olunaku olw'eggulo kati buli omu ate mwatu ayiiya engeri yonna esoboka omekinga shuwa nti abakungu bano naddala abakulu abamajje bavaayo ate babenga basasula bannamajje bano abali ku front line omusimbi gwabwe bulijjo gwe bagaanidde okubawa naye ng'ate nabo bakimanyi nti bano balina obuvunaanyizibwa bwe balina okutuukiriza ly'eggwanga erya Uganda ate mwatu wamala kubeerawo mbeera olwo ne bajjukira okubaako kye bakola kubanga essaawa zino buli alina bodyguard ate mwatu osanga yakyusizzaamuko mu ngeri gy'alina okumuyisaamu kubanga omusajja akubeera ku lusegere yamanyi entambula zo yamanyi na biki by'olya essaawa yonna waba si musanyufu ng'agakwambaza yembeera essaawa zinagenda maaso mu ggwanga naye nga kyaddaaki abakulu bano majje ba Muhoozi ate balina making sure nti omusimbi gw'abamajje abali ku front line baguta nabo basobole okweyagalako ne famire zaabwe ProGen Media.